Ati siku lava. Ntandikire u. Naye musoke gwe. Era ngena tandika nyomba nawo. Musoke wanta magwe muvubuka gwe. Oli ocha tomdi. Are you fine? Oblambolonche. Are you steady? Nyonyonyonyonyo. Akudidemu. Eh? Akudidemu. Yeah, mkazi yako ameweka. Chiche chaba. Mkazi yali yanyigira. Nga wakolaje. Ali ebitagenda bulungi. Ebitagenda bulungi byebiri. Waliwo obuntu ntu awo bwabeera nga omanyi ebyomumaka. Ya, nalowooza nti oba mbaliga. Neera nze bye nalabako nga balaga bituufu. Naye namproving a wrong. Nendeta obujulizi nga bumalira ddala lwakuba nanyigamu nasooka nandekawoko ne kati yakomeewo. Byali bya ddala. Dali badala furola lwakuba just sakola nyo interview nga biswazamu ya naye nga byali byaddala munaye twogere ku mutabani wo sebo wekalakasa ku social media oyagala omwana bamutwale asome asoma ya asoma lwakuba essomero lyera terimalayo yaman so nalabyewo omukisa nangamba kamba directing ku mwami oyo sanga ye kuba yayagala bazadde be bali willing ya basobola omuyamba osanga engeri gye wagamba nti tembaleme kwesiba kuba tayagalwa olinga eyali akuba gudo kade saawa eno gudo ayinza nobba nessomero lyasomero si ebbi ennyo kubanga kiraga nti abamulina ye bamukola ki bamusobola kyovaa tebannamuwaayo omuntu yenna yenna yandirabye omukisa ogwo yandibadde adduka miki misinde na yesebo wali ayagala atali wiringe atala muzadde okubanza ngamba nangamba kanso lero biganye simanyi sebo bamubanja osegera kati nze ngaza alumirirwa nensalawo mpisewo ekyo yamani kati wafunye yo kwa kutukirira yena kugambe banange tugende to meeting the right people basobole okutwala omwana ono yasome munanga ate ye MC kati yadambuzi gundi ya reply nga agamba titoma omukisa gwa gudo nga atalaga nganze kyenkoze ekibi nsegera kuba ye ya reply nga comment nagamba toma omukisa gwa gudo nengamba waye ye wacho walowozeza osegera nenga nalisi sabye mbubi kwa nsonga nori young boy naye ali talented ate yetaaga obuyambi ate mmanyi nansonga tali bulungi dadi we tali bulungi sama dadi we takola segere era tuba tugatagatta kendese ya kali mu challenge na gatagatta okuja yoki fizi yamani ati chechi dako omwana oyo njira mu kamera muno nsaba hizo basi Kampala parents hizo besomero lyo nalonneri akabi segera gosolo wasebo basare wansonga bajja representing bulungi ki somero lyo mwana asoma muto atali talented so I think nabo benyine nyine baba ino omukisa so yamani endonga etambuletya endonga egenda bulungi galaxy kuba yamani zekisara nze concert gwanimba lulino ngamba ogenda tekayo concert sajira January January wantama concert loading. Ewa. Deti ne venue ngenda birangira mazo ogenda gira poster. Gwe MC. Funya omulimu. Ya gwe. Tokere ku bintu bya olutalo lwa social media luno lwali lugenda maso ku mukwano gwo alien skin. Nalabo vayo n'ogamba gwe oli mutiitizi kosoko kiveemu obeke engeri gy'osirikamu. Lwaki kubanga gwe muntu omu gwe twali tumanyi agenda ovaayo adifendinge munno ebintu ebyo byalimu endaba endala lwa nsonga eno naye waliyo abantu bangi ate be neetaaga ate nga ne alien naye mwetaaga kati so nga nze omugezigezi ate era omutiitizi nengamba cowards live longer lwa nsonga eno bayinza okukusabula ate ng'ate obeetaaga so kati nze neetaaga uganda yonna neetaaga omuwagizi oyo ne waba wa side wa ne waba wa side wa so naye sinawe ntandika kuba simanje byatandikira osegera so I had to keep quiet era bangamba tomusirika era nange nesirika eki nange ejo kyakosamu your friendship kubanga sali yonga ayitandika ate nebigambo sinze mbimugamba tanneebuuzaako jukira yete bamuwabula
nsegera sokati nange nali ndaba bilabe nsala wonse likenda beje binakola chi jebina gwera nenga chali wange latuogera yaman tuogere ku bate genda maso between the two female artists wagirani anze nkwata away nze nkwata away Damu si ulite. Nze nkwata away Nokia ne gundi. Boss, eri Nokia nasi. iPhone. Sizikwata. Ne. iPhone ye kube chifananye. Wakwata Nokia kumo muliro. I don't sala wote ogwase. Ola ola furola. Umsaja yakola iPhone. Ogenda yimbira kuhimbira ku stage ya hivi. Chibi nyonti ngenda basirimu. Mwai muna yu music wafu wakawi. Ngenda basa hudi. Macho wagira? Shiba ya vayo kona nkulila kukachari. Jobo jokila kema vega. Napo singa wanta maya ya. So ya chansa nyusa nyonyonyonyola. Songa ya nyongila kulwa. Kwa ya abata chimanyi. Ya nyongila kwa nyonaka imba na kazu kuka. Era na mwebaza ako na msa ako ni mwebaza. Yeah. Ani kwa inzo battlinga mo music industry? Bato? Katika nse nambe mukati. Nse katika nse nambe mu. Ne ugoba nambe mu na iwa wawori ya gamba nse nja moja yo. Baina. Ba mpepe bekulu. Tachi susisa. Tachi susisa moja jamangu. Nenga respect. Yeah, just sagamu. Nenganze. Sibi tunulira nye vya bato. Chemanyi music. O inakola because of music. Then ne wavaya baku bato linga. Yeah man. O ino muimbi yena gowe gomba gowandi agadokola na e collab. Sina muimbi gwenle gomba. Muimbi gwenle gomba yali omu alieni. Ate chali wanga. Yeah man. Sibu laba kongo nyito. Yeah man, I wonder what you boy Tom de Uganda do on the floor like the beautiful one. You know how we do it. Bye.